Onakula leo tuogere ya baganda bange tuli mu region ya Busoga region esinzo kuona bona region esingo bugaga chokanga bantu bayi bebasingo bwabu. Njewe nari mkula nga Busoga jinja ya industrial city ya East Africa. Ama sanya aze kabano River Nile jemuri ya bogera komu sio na eva wano obugaga huba wano na ema musingo bwabu. Yes, olwalero People's President Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine yabadde Bugiri ng'agenze kwongera kibiina kya NUP. Bugiri district esangibwa mu Busoga era y'emu ku district oba y'emu region erimu aba NRM bangi ate nga Bobi Wine yagiwangula. Bw'otula Busoga sub-region, Bobi Wine yawangula Busoga sub-region with almost 70% mu kalulu, n'ate ekyewuunyisa bammemba ba Parliament abaliyo ba NRM. So by Bobi Wine going back to Busoga, in fact, Busoga must be put on the list of low-hanging fruits NUP zaino kungula mangu, because Busoga and Buganda have always voted in the same way. The wave that goes through Buganda is very easy to go through Busoga and vice versa. So Bobi Wine yabadde Bugiri n'atuukira Mizira. Era mweno video zizo kuogera ku bintu byayogedde e Busoga nga aba revolutionary message. Nenga sinabala gagenda wanja gamba gambi wapoli mpya kweno channel subscribing o liking o sharing so that abantu abalabala beno message. Kati Bobi Wine yagenze Busoga yabadde mu Bukoli North chiri mu Bugiri constituency ekuli ya Sirwanyi. Erecho chanda zembuno is a good mobilization strategy. Kuba wotula Bobi Wine wangula Bugiri districts particularly with almost 65%. We wao yafuna opposition leader Asumani Basalirwa gwate atekako muntu mwaka akalulu. So okuda ye Busoga nga amusanjiri enchuka chuka, it will be of a great honor. In fact we abadde ne mukana akalulu yayogedde ne ku sente ezegabanyuzwa Sirwanyi kwa Sirwanyi commissioner ya parliament ne mpuga ne bani bonaba naboogerako nga gezaako okufadharinga agenda y'enchuka chwa. Bobi Wine yayogedde ebigambo bino. Onakula leo tuogere ya baganda bange tuli mu region ya Busoga region esinzo kuona bona region esingo bugaga chokanga bantu bayi bebasingo bwabu. Njewe nari mkula nga Busoga jinja ya industrial city ya East Africa. Ama sanya aze kabano River Nile jemuri ya bogera komu sio na eva wano obugaga huba wano na ema musingo bwabu. Nensonga ya chiba mafuda babu kubanga walonda yo mukumwe nebagenda nebamuteko mugati mukama ewafe Uganda balonda yo muntu akulira temunsugira mundeke maleo bigambo byangu. Balonda yo oyo gwe musingo okutya, balonda yo gwe musingo okwesiga, balonda yego musingo kwe chitiwa, balonda ya singo kwa male sute nungi kwa wakozesa okubazi wa maso. Heri ama dewa fe Buganda mwimanyi meka tisazi notulibu soga
mumanyi bulungi nnyo nti Museveni bw'aba ayagala ebasirisa abawa ssente, mwe abaawano wano wano mukulembera omusajja gwe bayita Solomon Sirwani, oyo yeegatta ne kyali wange ne bagenda ne babba ssente zammwe. Eyo Bobi Wine ng'ayogera ku ssente ze babba mu Paalamenti. Genda mu nkuubo, Bobi Wine agenda kuddamu Uganda travel around ng'agenda abunyisa enjiri enkyukakyuka kuba tugenda mu kalulu. Naye ekyasinze okunewunyisa mbu opposition yonna this time around poliisi ennabeera tennakola interference nnyo, simanyi lwaki. Ndowooza fruits ezimu ez'okuloopa Museveni mu European Union n'awaala okumusaako nati n'abantu ababikola okubasaako nati bagenda batya kati ba position babakkiriza okubayo k'enkungaana. Omanyi okulwanira democracy ow'ekimemeti is not one day. Bebintu bye mujjanga mukola lunaku, besigye alina bye yakola, Bobi Wine alina bye yakoze, kyova abapoliceman n'abantu ab'enjawulo babataddeko nati olw'okwonoona eddembe ly'obuntu. Ate nga tuli mu nteekateeka tugenda mu transition nga Gen. Museveni agezaako leeta mutabani we Muhoozi, kati ate nga Muhoozi ebikujjukiro bitambula, kyova asirabe ennyo interference ya poliisi mugundiza Bobi Wine olw'okutya okufuna nati endala. So ekyo kindaga mbu tugenda tutuuka ku bintu ebimu ebitono demokrasi ebitusobola okufunako ebitono, badde tetunnatuuka wali wennyini kubanga ate emabegako buli kakungaana baakakwashinganga ne nati we zajja n'ebirala, kati oluusi batyamu balina enkungaana ezimu ze bajjoleka ziyite. So ekyokuddamu okutambula kijjabeera kirungi for mobilization, ate naddala Busoga kuba ye Busoga yaweekinga dda app yalonda opposition almost 70%. Weewaba ate ababaka ne baleeta ab NRM, kati secretariat erina otuula erabe ensobi yavaawa, tebaakuma kalulu ku bwa MP oba ku ba president ekayitawo oba walina obaawo ekitunulwamu. Kambaleke ne speech ye eri full yabadde Busoga ng'ayogera ku zino ensonga eno tepu. People power! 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 People power! Alikuyuma njaga utereze no microphone. Jitereze burungi, ujiongeze burungi, njaga labi lichenjoke na ababerenga bachulila. People power! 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 Our power! People power! People power! Abandu bebujiri. Imwe masoko kugamba ekigambo people power, our power, nga bana Uganda balate banaba. So njagala abwe mba mudamba na Uganda balaba banyeti twatandikira eno. People power! Our power! Our power! People power! People power! Our power! People power! NUP! Everywhere! Everywhere! NUP! Olutalo nga luwedde. Olutalo nga luwedde, tuliyambala, tuliyambala, olutalo nga luwedde. Everywhere! Bana mutiame. Mulio, mulio, mulio! Mulio, bakago, mulio! Abasaka, mulio! Mulio, bana baifu, mulio! Bana sanga ino, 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 okuba ni mwebale. Chakawi, nyo, nyo, nyo. Waletuwa tandikira. Mbama ukuno ndanga MP mission yandako yali ya kufula bantu abalala MP kubanga bamansindi kayo nabagama nzeze kasimala nabagama zeninga mwe era natandika mission nga mission ya kunonya bachagulanyi abalala eyo mi
mission tenarekera mission echagenda maso. Mumanyi bulungi nyoti Museveni we amanya atikati waliyo muyayi agenda kumusaba kumukabalala nasala okunzi tabusi mutwasa baibinge bujiri bagezako okunzi kiraluwa nechigana tuchari kumishoni ya kusanga bantu balala abalowooza nga nze abagala ensi nga nze bachagulanya abalala ate nga mamanyi we bali bangi nono we bali oli ku Map Media TV. Kutuata andikana soka kulaba benarima nyi jono wa opposition ono aganyi samu seveni elatuwa jane bujiri netuwa gina chari wa fe wakubaka titika mtegera ukalamu hee yakolachi itokulia tichidi aye nenda nimwe mububu uzeku kinecho na yenga missionero tetule kela ngao kunonya bantu bafananya nga mwendo oza esonga wachi tuambala wetu tikuwa tuwakala kuambala angaba kozi tuwakala kufana na angamwe tuwakala kufana na angaba boda boda tuwakala kufana na angaba makanika tuwakala kufana na angaba limimbikajo tuwakala kufana na angaba limobo mchere tuwakala kufana na angaba mtu warulijo. Era tukimanyi bulungi nti Museveni afubya nnyo okutwa ulafe bana Uganda bwaba tabawulidde ku ddiini ayagala bawulira ku kabira ono munyankole ono mukiga ono muganda ono musoga mbu temwina kwatagana ono musiramu ono mukatuliki ono mulokole ono muortodoksi temwina kwatagana kyasanyu nyonte ebyo mwe mwabibuuka Museveni olunaku lwaleero akoze samwe tuli wano ne abasubuzi bakamala okwekalakasa abalimi b'ebikajjo temunafuna lo naye namwenjagala mufunero mwekalakasa bwe bagobye mu bisenge okulimirayo omuceere n'ebira namwe mulina okufuna lo nemwekalakasa n'abantu bawulijjo basawo basomesa nabala abafaanana bwe batyo olunaku lwaleero twogere abaganda bange tuli mu region ya Busoga region esinza okuwona bona region esinga obugagga kyokka nga bantu baayo be basinga obwavu nze bwe nali nkula nga Busoga jinja ye industrial city ya East Africa amasanyalaze gava wano riba nayo gye muwulira boogerako mu nsi yonna eva wano obugagga buva wano naye mmwe musinga obwavu n'ensonga lwaki babafuula baavu kubanga balondayo omu ku mmwe ne bagenda ne bamuteeka omugaati mu kamwa ewaffe buganda balondayo omuntu wulira temunsundira mundeke maleyo ebigambo byange balondayo oyo gwe musinga okutya balondayo gwe musinga okwesiga balondayo gwe musinga okuwa ekitiibwa balondayo asinga okwambala esuuti ennungi gwe bakozesa okubaziba amaaso ebyabadde ewaffe buganda mubimanyi naye kati saa zino tuli Busoga mumanyi bulungi nnyo nti Museveni bw'aba ayagala basirisa abawa ssente mmwe abawano wano wano mukulembera omusajja gwe bayita Solomon Sirwani oyo yegatta n'ekyali wange ne bagenda ne babba ssente zammwe ne bagamba nti fe twajja nga tubawadde promise twajja mu maaso gammwe ne tubagamba tugenda kubeera basavanti bammwe tugenda kubeera bakozi bammwe era tujja kubeera beesimbu tujja kubeera beesigwa era naba promising kyenjogera wano kyenjogera ne mukyama kyenjogera ne Kaluuya oba ne Manjeri nga tuli mu meeting zaffe ez'abakulembeze kyembagamba publicly kuba twabagamba tugenda kubeera transparent tugenda kubeera trustworthy tugenda kubeera beerufu ife kubanga etere yaffe Museveni yagibba tetulina buyinza bumala naye tumanyi nti amaanyi gaffe gali mu mmwe yensonga lwaki tujja mu maaso gammwe ne tubagamba bananga enjagala obategeeza nti omukulembeze yenna tabatiisatiisa kabeerenze
bakera kumacha ngebigambo byagera tayiba chikiria nebikola byakola tayiba chikira musobola kumujja kamaani kwe aba people power tukunganya abantu mwena kubanga mtu esiga kubale togera biba chikirira ensonga lwaki museme ntaina kya tugamba kubata sobola tugula. You cannot boss me if you cannot buy me. When you are unbought, you are unbossed. Batu ikirizanti freedom entufu, edembe entufu. Batu ikirizanti true freedom is when you overcome the love of money and the fear of death. When you don't love money, nobody can buy you off. When you don't fear death, nobody can scare you off. Bobaya kakwela netembe elia na madala oino kuba na toina mururugu wa sente atenga tocha kufa boba toina mururugu wa sente te wali asobola kugula boba tocha kufa te wali asobola kutisa tisa njagala kumadiriza kumenda kakwela brief ngamba wa confidence mwe ye mama anyi tusobola kera kumachane tulondo mtu tigwagenda kuli neno komitibwe timu parliament. Nena tukeli nebamugula Museveni ayagala nya abantu betulonze baabagula kubanga tasobola bagula mwebe namonna kati chakola gamba kanindeko Bobi Wine ani gwalonze aha kwamalumu londa nga amugula amateeka nebagabaga nzikirizo mugoba Museveni agamba tosobola mugoba bobo mazo mugula kati nga bagenda eri nga batekawo ekifaananyi nti ffe tubatumye babbe banange mbabulira buli muntu gwolaba nga bye ne bwabazze nga yambadde ngaze oyo si munnaffe omuntu yenna yenna ng'ebigambo bye n'ebikolwa bikikirira mwe bantu oyo munnaffe ne bwaba ayambadde bbulu ne bwaba ayambadde pinki ate oba waliyo n'aba NRM nga bawagira ffe temubamanyi naye omuntu yenna ne bwaba agambe wa NUP ne bwaba nga ayina bizisefi nyingi nange nga ayina ebifaananyi bingi nange nga mulaba nga tambula nange abamu nze mbannabalonda naye bwatuuka eri ne yeetunda ewa Museveni oyo abamulabe wamme era bwe mulaba mu mugobe ekyo nkibagambye kubanga Museveni yalemwa okukombisinga abantu amanyi sapooti gye tulina mu Busoga amanyi nti mwakoewa okubonaabona kakati kyakola afunayo abakulembeze abamu ti onabadde coordinator onabadde registrar mwabalabye beyayise n'abawasende n'abagamba kati pozi nga wano bakuba ekifaananyi tyaba NUP mbaguzi abantu abale temutya abaye temutisa muntye nasagala muntu adduka aba abasirikale bemulaba eyo bazze wano kubanga president ali wano kati balina kumapinzi n'abasirikale nabo bamanye ekituufu so tebaba tiisa tiisa yagala okubategeeza baganda bange omuntu yenna gwe mulaba baguze mumuteeke engalo zammwe kubanga oyo aba yalina kye yanoonya bangi bajja ne batwegatako naye nga balina kye baagala naye misioni waffe tegwanga Nubian yabagambye obuzibu bwa Uganda ye Museveni tukyalina ebizibu tewali sente zoyinza kuwa bantu b'e Busoga engudo zaabwe ziterere ojja kugula omuntu omu omukulembeze omu naye abasoga babagobye ku nyanja kati tebasobola kuvuma mu nyanja yaabwe sebeleka togenda okuwa omukulembeze ebbeeyi y'ebikajjo erinnya nabo beyagale sebeleka togenda okuwa omukulembeze amalwaliro mu Busoga gaterere oba amasomero mu Busoga gaterere so bw'olaba nga balina gwe bagobye nga balina gwe baguze oyo naye mumuteeke ku blacklist tugende maaso Museveni yatidde maliriza nga mbabuulira nti Museveni era ng'omubbi yenna lwakola bw'aba akuta ekisawo kya sente zammwe ngadduse kati tumugoba alaba abaana bambadde redi bamugoba kati akwata mu nsawo yaffe ajjamu ebinusu ng'akasuka kati ng'ab'omulumu bagwira gwakasukidde ekyebitaano ng'abuuka akwata ekyebitaano gwakasukidde meka bannange temulekerawo omuntu adduka ne sente zaffe twagala mukwata n'akatiba tukamugjeko yagala kubakulungamba wa confidence mwe abantu b'e Busoga abakulembeze be mulaba nga bali ku ludda lwammwe muyimirire nabo
Ato mtu yenayena ambayo inatweka tako watatweka seko lero watatweka seko wiki tako mumuwelkani inge mumulaize era mumugambe fetuni mubiadala museme ni afuba nyo ukubacha iso kulo na taina chance museme ntusobole mukuba kalulu ne museja usime nyini beiwa angabi amazima na wekanya na yotumu wangula Nemu maje na yetumu wangula Mwala baba polisi wachi kakacha baba polisi Babo nabona nebachala babwe baba goba bukiosi kukubo Kubamu polisi baraki Kwa muwangula Nemu militare baraki Kwa muwangula Yagole baga mbaba nabe busoka temugu wa mumanyi Mwemona banga mnabe ya mfuzi kwembade mwesiga awede muamanyi Mwe musule bali mumwe muli mwaba kule mbeze mumwe Mume mwini mwaba kule mbeze mumwe Wanobo kaluya angambie ilanja galo kweba za sebu nobu kule mbeze Angambie ditu ina a good problem in Busoga Buli awali MP akola gana ne dictator wali oba candidate inga kumi So take charge Muveyo mwe kule mbele kuvira daku LC1 Tolinda Bobi Wine kuja ku the message genkuwa Jeyo nao ino kuka Bobi Wine wano Atengo usobola Mwabagumu katuina omulimo guchu sensi ya feno Kweno Uganda kativaji wamba ya fuka ya family Mu muchi manyi Mumanyiti museme ni akoze sa bilioni bili bulirunaku Omanyi bilioni bilioni elimu milioni lukumi Nemu seveni sometimes ona kuluitawo nga yeba soleni akaje katamanyi njiru na wasanda gendo kuzuka zuka lwa kufa Na ye ezenakuzona zabera yeba se nga alikudaga lwanga alikuchupa bilioni 2 every day Abantu b'Busoga bemate musobola kunyiga olwe nsonga sima nchi chigenda banyiga Kakati Echo njaka na mumanye nti okutuba oko museme ni andi bade tasobola kutuba Singa taina banafe bamuyamba Yandi bade tasobola kutunyigiriza Singa taina banafe bamuyamba Njaka le kubasaba museme ni mubujeko buyinzo obo Atena abo bakozesa basirwa nyinabala nabo tubaje ko buyinza. Eno message esemba enjagala mujiwe ba MP n'abakulembeze bonna abakolagana ne Anita Mungu. Anita Mungu si yabalonda. Mugenda kukoma omu bantu. Era mu kukoma omu bantu, mugenda kumanya abantu kibaloza ku malwali agatali mu ddagala ku ngudo embi kumbera gye bayitamu y'okunyigirizibwa ne ku masomero mabi ne kumbera y'obwavu bira ddala waggulu nga nsaba abakulembeze mwenna ku levo zonna zonna bannange buli mu mbeera nga mulwanagana kituze emabega dikiteta ayagala mubeere nga mulwanagana kali wange nandibadde njogera ku mukene nandibadde njogera ku nnuuni nandibadde njogera ku bizibu byonna nandibadde njogera ku baana be bakira ku mazzi Naye bizibu ebyo byonna tubimanyi naye problemu ye Museveni kyobala njagala bakulembera tujjeko Museveni mbawagulunga mbategeeza nti wadde waliyo okulonda mu 2026 sikwe tulinda twagala kukola buli kimu kye tusobola okunafuya Museveni kyendi mukola kati kwe kubawa message njagala bobano naye gendo giwe banno ate mwekolemu omulimu nti bwe wabawo ekyonna ekibaddewo mubeera mu charges already Na yu nache tuwa tuwaba chaji nze tu simbula busimbuzi Nga tuta kukubo dikteta nga tu mkoba Na ye Neba tuwa tutu use Nga tetuna wa mkoba Still neba tu mkoba Ela tu ino genda Mumaso gamwe Netuba saba mandate ne muda mune mulonda So temuko wango kulonda Neo kulonda kukate kumala Tu ino kulonda teno kulonda netukola chi Nete mukiri za Museveni kubacha ya kulonda kubama nyi kukarurutai na chance Chogola baba abantu Chogola baba ande meso kenda ku radio net tv Kubanga tayagala njogere na mu Tamanyi nti muli sairo ntuka wakati nilaba deta nsumida Na hata genge kulaba nga mingi denga kira So Baba gulu
Mbawaguru baganda bange. Mbawaguru nga mbategeza. Ntiki soboka. Uganda pia esoboka. Bino bye muyitamu tebigenda kuchuka. Tebigenda kuchuka. Okuja kome nga mubichusiza. Kigenda kweta gisamwe abantu mwabulijjo. Esonga lwaki njagala nnyo bano ba food soldiers era ba food soldiers njagala bebaza naddala mu ab'e Busoga mwe ba Bobby Giant mwe ba Sauda Madada mwe namana njagala nnyo mukyenyigiremu njagala okwagulunga mbategeeza manyi abasinga mulina radio nabadde ne message nyingi nnyo naye olw'embeera y'ebudde ate nga nnyina ogenda ejjinja tusazeeyo n'okugenda ku radio saawa bbiri paka nnya ngenda kubeera ku radio ate nga mbyogera bupya ngenda kubeera ku radio station radio gye beeta Busoga wanu mugidi tineki njagala tubeereko byona byona bisinga tubibagambe tugende maaso okuwagira abakulembeze baffe abakulembeze nadaabagwane Busoga bano bakaluya bano ba manjeri bano ba muwanguzi bano ba muwonya naye muwonya agambe tulisiza nnyo agabanyugali nyinya muwonya muwonya agabanyugali kumawo bana mwebale ino tuwenda ino mutawamu maani ekisembera eddala ngenda kubasalako kuba tugenda kuddamu nationwide tour tugenda kuddamu okutabaala Busoga yonna okutabaala Bugweri yonna okutabaala Bugisu yonna okutabaala Eastern Uganda yonna n'okutabaala Uganda yonna yonna tugende maaso n'okwatagana mwekolemu omulimu mukunga abantu bangi nnyo mukombisinga buli omu abeegatteko ate gw'olaba nga tabeegattako era naye mulemereko paka wanabeegattako webalemu mwebalinza people power our power.